The government ya Tanzania sabo doko watenga muteka kwa yambani ngidolu yimba omukulu ono ya inolu imba lwe flumiza na omukulu mamita cautions olimba wala ita weed language obolu limiruwe njaga okusinzi na kumukulu mamita commissioner of drug control okuvake Tanzania omukulu mamita Gerard Kasanya sabo doko watenga alambiso omukulu ono buta damu kubatenga asasa anje bifana anji ebiwi ebira ganti anywe njaga kubanti amateka genda kubatega mukwatako jevuddeko harmonize yakoze oluyimba no mukulu gobaita Konshens ero luyimba sodo kubatenga lutambulire dala omukulu ono bamutegeza ati oluyimba ino dujja ku mitimbagano jonna ne ku Facebook wabula omukulu harmonize webukeredde omukulu ono ebifana yasodo kubatenga jeke bifana yebe biraganga promoting oluyimba olubaita weed language okulaga HTWA era sobodde okubatenga itondede government ye Tanzania oluyimbo olo wadenga yagamba nti oluyimbo olo lwabadde asubira okubatenga lumukolera ekyenjawulo yategeezezza nti oluyimba luno weed language lubadde lugenda kuza industry ye Tanzania abone wa video mini waliwo mukungu okuvake ere Tanzania omukulu bamuyita Paulo Makonda omukulu bamuyita walu commissioner bamuita Makonda elinye libwelito yasobodde okubatenga agamba nti yewu nyaba yimbi na dale Tanzania okubatenga bayimba ebitakwatagana ata promoting anjaga lwaki tayimbye ku bulimi mu mbeera eyo bwasobodde okubatenga ategeeza nyimba nyinyi ze Tanzania nga bazibaninga era nga omukulu ono nyimba ze zizze nga zibaningibwako bw'oba badde ogoberera nyimba za Diamond Platinum zibadde abajuga oluyimba mutasubiri walu rimbali baita haleluya walu wenda wabalu itamuanza nenye mbenda laziba demu obusegu nevi gambe vita kuatagana bulunjo kufake Tanzania mkulu amona izindo ne wiki ya yewede ya vayo nategeza ndi hapo kami ngeo mimbi yene Tanzania ayagalo kuyimba na eko labo ayagalo kumuo uluimba ayino kufuna milioni chikumi za Tanzania sobolo kupatenga imba kona ye ze Uganda ze milioni chikumi mwa tanu mwanana Tanzania zibera milioni tanu Harmonize ye mukulu oyo asobodde okubatenga agamba ensonga zonna nga weziba zitambudde bamutegeeza oluyimba olubaita weed language lusobola okubatenga balubaninga obutaddamu kkubi bwa Tanzania Tanzania bw'onywa enjaga ne bakwata ng'onywa enjaga bakusiba emyaka etaano ne fine Kenya bakusiba emyaka munaana wano mu Uganda kiri kityoba.